Baniza ku Chosen Generation ze Brothers TV. Olwaliro ngenda kubamba buulira ku birooto ebiraga nti season yeetuuse. Olaba ebirooto bino mukwano gwange manya nti ebiro byo bituuse. Ekyo tekisooka kulaba ng'enkuba etonnya. Mukwano gwange kulaba ng'enkuba etonnya oba ng'enkuba oli mu nkuba ng'olaba enkuba ekutonnyako, oli mu kutambula naye ng'olaba enkuba ekukuba. Enkuba kabonero kalungi akalaga omukisa. Enkuba bw'etonnya ebimera bifuna obulamu, buli kibadde kiwotose kidda engulu. Bw'oba tewali nkuba mukwano gwange kibeera kyeya, libeera ddungu. Ebifo ebitatonyamu nkuba abali mu mawanga ga Bwarabu babimanyi. Ebifo ebyo bibeera kyeya, bibeera mu bbugu mulingi, buli kimu kistrugglinga okuba nga kisurvivinga. Ekintu kyonna kye basimba mu ddungu balina okukifukirira, okufukirira tekuggwa. So mukwano gwange olw'otanga olaba enkuba ekukuba oba ng'olwota olaba oli mu nkuba, manya mukwano gwange oli freshingibwa, manya mukwano gwange nti ebiro bye bituuse. Mukwano gwange enkuba bw'ekuba, mukwano gwange odda bujja, ekuzza obujja, enkuba egaba obulamu. Bw'ekuzza obujja, manya mukwano gwange nti ogenda kubanga obeera bulungi. Osobola ota enkuba naye enkuba eno kyesinziira. Osobola otanga olaba enkuba ekuba naye nga mukwano gwange yambuyaga, enkuba eba just egezesa bugeesa musingi ng'Yesu yasomesa n'agamba nti awulira ebigambo bye n'abikola afaananyizibwa ng'eyazimba ennyumba ku luki, ku lwazi. Enkuba yatonnya, kibuyaga n'ajja n'ennyumba ye teyagwa kubanga yali ku musingi ki, yali ku lwazi. Nti oyo atakola bigambo byafaananyizibwa ng'omusajja omusirusiru, yazimba ennyumba ku musenyu, enkuba yatonnya, kibuyaga n'akunta n'ennyumba ye n'egwa n'okugwa okunene. So olaba mukwano gwange olaba nti olaba enkuba kisinziira enkuba ebadde ekya. Was it peaceful? Were you struggling? Yabaddemu storm, yabaddemu omuzira, yabadde enkuba efaanana etya. Olaba yabadde enkuba nnungi, manya mukwano gwange kirooto ekirungi ekiraga nti mukwano gwange ebiro byo bituuse. N'osooka olota ekirooto ekirala ng'olaba okungula kasooli oba ng'olaba field ya kasooli nga yenna akaze. Kasooli yenna ng'akaze, amanya nti mukwano gwange ekyo kirooto ekirungi ekiraga nti ebiro byo bituuse. Kasooli ng'akaze. Ng'olaba sometimes osobola ng'omukungula, ng'oli mu nnimiro mukungula kasooli yakaze, manya mukwano gwange nti Mukama akulaga season etuuse okuba ng'okungula ebiro byo bikoze eki, bituuse. Obadde olina ky'osabira, olaba mukwano gwange kasooli akaze, manya mukwano gwange nti ebiro bituuse. Mukama kyagezaako okuba nga akugamba. Abamu olota ng'olaba olina sitowa za kasooli, ng'olaba ositowalinze kasooli mungi nnyo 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 nnyo. Mukwano gwange nakyo kiba kiraga nti you are really blessed abundantly. Kuba ekikongolyo ekimu ekya kasooli kibako obukasooli bungi. Sobola ng'ositowalinze kasooli nga mungi nnyo nnyo nnyo, manya mukwano gwange ogwo gubeera mukisa ogw'amaanyi oba otuuse embeera ebyo okuba ng'olaba ku makungula ensigo ze wasiga oba esaala z'obadde gw'osaba. Nawo ekintu kyonna bwe kyappeninga ekibi ku kasooli, manya ekyo Mukama Katonda baakulaga divawala omubi sitaani aza okuba ng'azikiriza emikisa gyo. Olaba kasooli yayonoonesa ebiki ebisijja bigenda mu nnaku olwaleero, wabula njagala kwogera ku bya biro byo nga bituuse. Nawo osooka otanga olaba obala ssente. Kulota olaba obala ssente. Okubala ssente mukwano gwange ekintu kirungi nnyo ekiraga nti otuuse mu season y'okubanga mukwano gwange olaba ku mukisa gwa Katonda. Olota olaba obala ssente, bando za ssente, ng'obala ssente wano ne wali, manya mukwano gwange ekyo kiraga omukisa ogw'amaanyi. Osobola n'osoma mu kitabo kya Proverbs 10:22, Proverbs 22:7 and Proverbs 14:24. Byonna byogera ku byefuna. So otanga olaba obala ssente, tolowooza nti kirooto kibi. Abamu balowooza nti ekirooto ky'okubala ssente kirooto kya bwavu. Si kirooto kya bwavu mukwano gwange, kirooto kirungi nnyo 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 ekiraga nti mukwano gwange ogenda kubeera blessed. Mukisa season yo ebiro bituuse okulaba ng'olaba ku mukisa gwa Katonda. Naw osobola otanga olaba nti olina greens tuziyita ki, ensigo. Bwe njogera ku nsigo ntegeeza ensigo nga osobola otanga olaba olina obulo nga bungi oba okungudde obulo, cereals ezo ng'obulina bingi. Mukwano gwange ebiro byo bituuse okuba ng'ofuna omukisa guli abundant. Osobola otanga olina ebijanjaalo, olina ebijanjaalo bingi. Osobola otanga olaba kawo mungi. Ebyo byonna ekiri form of ensigo. Manya mukwano gwange n'ebinyeebwa, peanuts, empeke ez'ebinyeebwa ng'olaba olina entuumu,
ensawo n'ensawo, stores, oba oli mukungula kyekimu ng'eri kasooli, mukwano gwange ebyo byonna biri presentinga mukisa. No kyekimu n'amatooke ng'olaba nti okungudde amatooke mangi, amatooke nga mangi n'ogatambulirako omukisa w'amatooke Mukama olusakwesa nnyo okuindiketinga okusaba n'okusiiba naddala ng'ekyoto ekiba kifaananye nengulaba okungudde amatooke nga mangi mukwano gwange ekyoto ekiraga nti ebiro bituuse. Osobola otanga olaba ofuna essaawa waliwo omuntu akuwa essaawa wa pasitawo oba muzaddewo oba omuntu w'ekkanisa wa President Museveni omuntu nga akuwa essaawa manya mukwano gwange ebiro biba bituuse, ebiro biba bituuse. Now most of the times kyoto kino ekyessaawa sometimes ogenda okulaba nga bakuwadde essaawa naye nga Mukama kyoto akulaga nti gwe aluddewo nga waliwo ka element akalaga mu kirooto nti olaaginze. Now mbeera efaanana bw'etyo Mukama Katonda bakulaga nti mukwano gwange ebiro bino ebiseera bituuse neggwe ali okubanga weeslowinga. Waliwo ebintu bye tukola ne tubanga mukwano gwange ffe tweebya. Mukama ajjukira bw'aba akola ekintu takola yekka, akolagana naffe kubanga atublessinga. Sometimes oyinza okuba nga weetaaga okubaka abantu mu meeting aba divine helpers ng'oli awo olina okuteekinga eddaala obeeko ky'okola mu bizinesi yo oba mu buweereza nengulirawo tolina kyokola just olowooza nti Mukama agenda kukola ebintu just like that. Mukwano gwange kiyinza obutasoboka. Osobola otanga olaba God kala ya God oba ng'otolaba God yennyini. God mukwano gwange kyabugaga ekiri roya. God talabika n'amatu ga God nago matono ddala ate ka God katono nnyo bwe kati just empete ya God, real God. Okay, bya bbeeyi nnyo God kintu kya bbeeyi. Zaabu tegeeza zaabu wa bbeeyi nnyo ddala mukwano gwange tasangika. So bw'otanga olaba mukwano gwange olina zaabu however small it is manya mukwano gwange Mukama Katonda akulaga nti oli mu biro mukwano gwange kubanga oblessingibwa God ne bakaba katono it is so expensive. So bw'otanga olaba olina God manya mukwano gwange Mukama akulaga nti yes ebiro byo bituuse. Now osobola otanga ng'olaba ebyennyanja. Okay, ebyennyanja kirooto kirungi nnyo, kyoto ekiraga omukisa. Ebyennyanja kisinzira bw'oba obirooseemu. Bulaba ng'ovuubye ebyennyanja nga bingi mukwano gwange Mukama bakulaga nti ebiro by'olimu byakubanga oblessingibwa, byakubanga olaba omukisa ogubanga ogukwatako. Now Yesu akozesa nnyo ebyennyanja mu buliwo okisignifyinga amakungula. Bwe yasanga Peetero n'abagamba temugenda kubanga muvuba byennyanja, okuva leero mugenda kubanga muvuba bantu kubuulira njiri. Lumu yabasanga nga bavuba n'abagamba basuule obutimba ku mukono ogwa ddyo on the right side and in deep waters. Ne bakwata ebyennyanja bingi nnyo ddala. Mukama waffe bulijjo yeebazibwe. So okukwata ebyennyanja bingi kirepresentinga omukisa. Yesu yakozesa nnyo in fact he changed some small fish. N'akola ekyamagero n'aliisa abantu bangi. Tuka ebyennyanja bwana bye yalina n'abichanginga, n'akola ekyamagero. Abantu bonna bye yalina bonna ne balya ne basigaza nawo excess. Kyali ki? Byennyanja. Lumu ab'omusolo bajja nga banoonya Mukama waffe Yesu. Bajja eri Peetero ne bamubuuza omusolo nga tagulina. N'adduka eri Yesu n'amugamba munnaye ab'omusolo bano bazze baagala omusolo. Yesu yamugamba atya? Yamugamba genda ovuba ekyennyanja ky'osooka okukwata okyasamye mu kamwa kaakyo, ogenda kusangamu ekinusu, ogenda osasule omusolo gwange n'ogugwo. Yesu yawa omusolo. Yesu obulijjo yeebazibwe. So sente zava mu kyennyanja. So ekyennyanja oba ebyennyanja kabonero kalungi sinzo ng'olina kimu kisobola okusignifyinga omukisa ogwo Mukama Katonda gwagenda okukozesa okukyusa obulamu bwo. Ate mumanyi Yusufu yalina only one thing, just to interpret dreams. N'afuga Egypt yonna because yaddamu just ekirooto kimu bwekiti. So Mukama teetaaga kukozesa mikisa mingi mukwano gwange, just omukisa gumu okunazaako ebikolimo byonna n'obanga atakulibirwanga nabwe yadde. So ekyennyanja kabonero kalungi akalaga nti mukwano gwange ebyo bituuse okubanga ogenda blessingibwa. Naye osobola okulaba nga ebyennyanja ebyo bifudde, ng'olaba olina ebyennyanja bingi naye nga bifudde. Ako tekaba kabonero kalungi, nagambye sijja focusinga nnyo details
nengola ngo ine ebyennyanja tewali kintu kyonna kikyamu kibiriko oba ekyennyanja manya mukwano gwange kabonero akalaga nti ogenda kubanga ofuna omukisa. Osobola okuloota nga olaba number 8. Number 8 nabagamba representing a new beginning. Number 8 representing amagenda mapya. Udde ku story ya Noah, utudde ku Mukama waffe Yesu, Mukama yebazibwe. Story ya Noah ndoza mukimanyi nti 8 people survived the flood. Bantu 8 bibaawonawo, Noah ne mukazi we n'abaana be 3 ne bakyala baabwe bibaawonawo okutandika ensi empya. So many references ezogera ku number 8 naye bw'ogenda mu video gye nakola eraga numbers ojja kubanga olaba numbers ezo. Nja kwongera okubakolera video endala eyogera ku numbers eziwererako ddala. Nayogera ku numbers eziwererako number 1, number 2, number 3, number 4, number 6, number 7, number 8 and number 40. Enamba ezo nazogerako, so ojja kuba nga ogenda visitinga video eyo ojja kulaba mukwano gwange nga oblessing bwa ninja bakola video endala nyongera okubanga nyongera ku numbers eziwerako ddala kubanga namba nyingi zitakonako. Kirooto ekirala osobola okuloota nga owangudde ow'amaanyi ng'obadde omeggana n'omuntu n'omuwangula, obadde olina ky'oba nakyo okusajja mu kirooto oba kikawuula oba omubbi n'omukuba n'omuwangula mukwano gwange. Kirooto kiba kirungi nnyo ekyo ekiraga nti mukwano ogenda ku blessingibwa nti fe abala abadde abba emikisa gyo abadde atta emikisa gyo final omuwangudde. Bayibuli yogera mu Yokaana 10:10 sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza naye Yesu yajja ffe tulina obulamu and life in abundance. So bw'okuba ow'amaanyi n'omuwangula kitegeeza nti you're going to have abundance. Omubbi abadde adivaalinga ebibyo omuwangudde, kati ow'amaanyi Yesu buli kyagenda okukola kigenda kubanga kinywera omukwano gwange. Olutambula obuwangudde ow'amaanyi Bayibuli yogera mu kitabo kya Maka essula 3:27 Bayibuli eyogera awo negamba nti ani ayinza okuyingira mu nnyumba oyo ow'amaanyi okuggyako ng'asoose n'amukwata n'amusiba. Mukama waffe omulungi yebazibwe. Okuggyako ng'osoose n'okukwata oyo ow'amaanyi n'omusiba n'olyoka onnyako ebibye. Kitegeeza nti bw'oba nga waliwo ebintu bye byakwatibwa olina ow'amaanyi olina okusooka okuba ng'okwata. Bw'omala okumukwata omusibe, bw'omala okumusiba omuwangule. Bw'oba tomuwangudde mukwano gwange tolina ky'ogenda kukwatako, tewali. Okay? So buli kintu ekyatta emikisa gyo olina kusooka kuwangula. Ky'okulaba Yesu yatulekera amaanyi n'obuyinza, yatulekera ebisumuluzo, yangula ebisumuluzo n'engobe n'okufa byenna bitukwasa, n'atuwa all the power and authority ng'ekyaki. So bw'olaba ng'owangudde mukwano gwo ng'ow'amaanyi manya nti buli kyonna ekyo kyeyatwala agenda kubanga akuliyirira era tomuganya kugendera awo dira engulubo oti mukwano gwange lwana olutalo. Buli kikyo kyonna kyeyatwala okubanga omusesemya buli kyonna kyeyatwala. Mukwano gwe bulaba nga bitwogera birungi nga bikuwa omukisa. So subscribinga ku channel eno. Channel eno nnungi nnyo era buli muntu yenna ogyetaaga. Subscribing okonde kade bw'ona kikola ekyo manya mukwano gwange ojja kubanga ofuna videos etteekayo almost buli kaseera. Mukama yebazibwe nnyo. Buli onezekamu video bw'onaba okonye kade ojja banga ofuna notification. Nawe ekyo tekisembayo osobola okuloota nga olaba emigaati waawo omugaati guyinza okurepresentinga okusaba n'okusiiba naye ate kasooka kubeera akabonero akalaga mukwano gwange omukisa. Olw'ensonga Yesu yatugamba bwe tuba tusaba tusabe for our daily bread. Daily bread ekitegeeza kigambo kya Katonda kyokka. No. Daily bread representing a supply. Okubanga Mukama Katonda asuplyinga needs zaffe. Okay? Okusaba okutuwa kye twetaaga. Byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu twe emmere yaffe eya leero. Okay? Emmere yaffe eyaki eya leero. That is the daily bread. So mukwano gwe olaba nga ofunye omugaati mu kirooto ddala ng'oli mu kusaba n'okusiiba. Okay? Ng'oli mu kusaba n'okusiiba n'ota omugaati n'ota emigaati manya mukwano gwange kabonero akalungi akalaga nti supplying. Mukama Katonda ali mu supplying ebyetaago byo. Mukama Katonda ali mu kuddamu essaala zo. Mukama yebazibwe. Not every time kifune bulungi. Not every time nti bw'oloota emigaati kitegeeza nti mukisa. Sometimes Mukama asobola okukikozesa nnyo depending ekyoto bwe kiba kifaananye okubanga akuyita okubanga oyongera okubanga oyingira mu kusaba n'okusiiba okweyawula. Omugaati sometimes gurepresentinga ekigambo kya Katonda kuba nakyo tukirya emyoyo gyaffe girya kigambo kya Katonda. Mukama yebazibwe. Depending ekyoto nyina kiba kifaananye naye nga n'omugaati kirooto kirungi nnyo ddala.
Byebimu ku birooto byensobodde kuba nga nkuyitamu. N'ekyoto ekirala kijja okusembayo kale okutambula olina ebibala nga bingi nnyo ng'olina entuumu y'ebibala nga bingi, manya mukwano gwange ekyo nakyo kisobola okusimplifyinga ebiroobo eby'okubanga mukwano gwange oblessingibwa. Ebibala birungi nnyo, Mukama yeebazibwe. Bw'obanga tulabye ebibala byo nga byonoonese, abamu osobola otebibala ng'olaba bivundu, bino bikwatako nga bivundu, mukwano gwange ekyo kiba kirala. Naye bw'olutambula ebibala bingi, bw'olya ebibala bingi, manya mukwano gwange oli mu biro byakubanga oblessingibwa. Mukama yeebazibwe nnyo. Ese mukwano kakomaawo kamberekereze, eno bakiyita chosen generation, nga tuba tuyiga ku birooto topics endala ez'enjawulo. Yes, mbeere bulungi, mweyaba.